Ahuwe bali nyugu wenawena atwe kumideko waneno ate mnange kumukutu. Nkomi yeo ate enama ulide ya maragano mnange dero gasanyo. Amanya Edgar Wycliffe uwe bali nyugu kutwe kumira kwa waneno kumukutu ugafe mnange. Omukulu ojoelo Ssenyonyi mnange chadachi ine mchala we Farbrace mnange nagawa ononga mchala wanchima. Bwe batyo basude uwe Azadde. Baza de bala visenga abata andise okugaziya family ono no munange abira amwana wabu wakubiri so kaso ke kutegeza uko ne kino nti masa wo nina kuba kutegeza uko ne kugulerya MC Kapale ngono munange na ye yafumbidwa mbutongo lenchi twalenti yafumbidwa waya wasiza ye yawasiza ba muwasiza na ye munange aba muwasiza besides eri myuke ejali ngena gakuletera kanzide yo bulungi nyo kugulerya omukolo Joel Ssenyonyi munange ngono ye mkulu aliwa yeri mchibisinde echa NUP nange ngono beba mkubadira bubaini wali yeri mchibina echo mnange ala bisenga wamune mchala we gubaya anjulis gano bago bako kwa embaga mwaka wabili abili mnange wala bisenga ate Azadde omwana owoku bili ono nga amulenze ranga amanyage ulumuza debati amanyage mnange bamutumye Hezekia bamutumia Hezekia nga kino kiba kitegeeza God is my strength. Nange bwe kityo bwe kiri era nga amawulire aga matuufu nga kutuusizaako mu ngeri bwetu era nga Joel Ssenyonyi olwamaze okuzaala munnange engeri gye kiri nti agobererwa abantu bangi era example ey'abantu bangi abadde kino tasobola kukyebeera era bw'atyo munnange yapostinze ku social media handles ze zonna zonna n'alabika nga ateekako obubaka buneeno n'ategeeza abawagizi be bwentyo nange olubirabye n'engambo waki kaate munnange enzije omuli omulabi wange naye muwe ku bintu bineeno alabike nga naye abeera updated bwe bityo bifaananyi ebyo nga obubirabe ebitayitamu oye mukulu Joel Ssenyonyi nga ali mu ddwaliro kwatu nga asudde ebbetuwe then wali emabbali yeye ne mukyala we gwaita Fabrice Nagawa gubala bikanga abewasa mwaka gwa 2022 munange eyo nno nga nkujjeyo nkutudde direct mpaka eri ew'omukulu MC Kapale ngono munange ebbange lweddeke mayugono wadde comedian yayatikire nnyo waneno mu Uganda mu kusesa abantu era nga yazanyira ku stage ez'enjawulo omwali ne mukulu Alex Muhanju yali ku comedy store oluvannyuma ebintu nga biyanga ebitabusetabuseemu bwatyo yayina munange okulinyenyonyi alabikenga yeyongerayo mpaka side zeri munange omuyuke yagenda jamaze akabanga ano munange oluvannyuma lw'akaseera kati nikabadde akamalayo ono munange yalabisenga agenze maaso n'okubanga awasa obaba muwasa mukyala we oli omuzungu gwe yali asangayo omukulu koko ku myaka munange era bano basse ebirayiro bakubye ebirayiro ne balabikanga ate munange ensonga bwe batyo bazikwasaganya nuno n'ekiyinza okwewuunyisa oba oliawo kuyobadde tomanyi munange ono MC Kapale alabisenga eddiini kati agiri wakati oba katugambe nti ye ne Katonda kati enkwatagana y'amaanyi nnyo onyini ddala oba oliawo munange omukolo gwabwe gwabaddeko abantu si bangi nnyo nga omanyi eby'abazungu baagwa atendinze batini abo abamuli okumpi ba closest friends we na abo omuzungu omukyalo oli omukulukulu munnange ne balabikanga omukolo bwe gutyo ogugwawe ddeera nga omukulu MC Kapale kati oba oliawo agenda kutandika kusiza abantu eyo bwatyo nga wasane mukyala we mu bufumbo ono omuzungu gwabadde gwafunye oba gwe bafumbiziddwa tumusabira mikisa MC Kapale bwabanga yalabye ekitangaala ate obufumbo bwe obupya munnange bulabikenga ate bugendera ddala maaso mpozi okujukizaamu ono abadde embeera yayononeka muko ebbanga lyabadde ali wano mu Uganda naye nga kati ali saidza wali eri mu UK yasazeewo kuwasa oba kuwasibwa we wali nnyo webalire ddala okwenawena abadde nga ate otwekuumiddeko.